Olwaleero bino kambyogera okuyamba ku Bobi Wine kubanga tagenda bigamba Bebe Cool ate nga naliwo ng'ate bya ddala. Bebe Cool wagaye Bobi Wine mulalu naye ate oli kisiru nnyo olw'ensonga mugenda tusalirawo nno oba onaddamu okwogera oba taddamu asirikire ddala. Omwami ono Bebe Cool yayimba akayimba agenze mukazi we yanoba naye mukazi we bwe yanoba yanobera wa Bobi Wine e Magere yamalayo omwezi mulamba yamuliisa yamugulira engoye yamunywesa Bebe Cool teyeebazanga aye teyazisasula olwaleero luno gwayita omulalu njagala kubuuza Bebe Cool oba nammwe abatulaba muka Bebe Cool talina kika kye talina bantu be talina bazadde be lwaki yanobera emagere n'ekirala ekyenjawulo ekyewuunyisa omusajja ono singa asirikira ddala muka Bobi Wine bwe yabanga agenda okutambulamu ng'agenda mu shopping n'akubira bbaawe essimu ndi mugenda ku Garden City ku shopping naye ne mukwano gwange njagala mugulireyo ku ngoye Bobi Wine ng'agamba kiri okke tewali buzibu n'amugulira engoye n'amuliisa omwami omukyalo oyo yanoba n'abaana aba basatu olwaleero Bebe Cool yagamba Bobi Wine mulalu kimala ekyo kati mutusalirewo gwe sendi wagambye akayimba tekakunyumira Eh, tekakunyumira kati sendi kankuweemu naawe katono nnyo olaba emyaka gy'olimu naalisuubidde okuba nti emyaka nga nze gye ndimu oba sikyalina kintu kinsika nnyo omutima mu byakulya mu byakunywa mu bintu eby'enjawulo kuba buli kimu nkirinako test wabula effutu erikujjudde ggwe kasajja ggwe mbu oluyimba terukunyumirwa nze nnyinza okulya ekifi ky'ennyama ng'omutaali awo nsigazaako mmere ne bwe mba sinze muzaala kikujja mu mutima gw'olyoka otegeere nti ebintu bye mukola bya kisiru gwe Bebe Cool nkugambye endowooza eh, toddamu tukubanja ssente zaffe ez'ebyokulya ez'ebyokunywa n'ebyokwambala Sendi kayimba genda onyumirwe akannyoko kale.